Ate mwatu oluvanyuma olw'obunkenke omukulu Bobi Wine bwatadde ku government ya General Yoweri Tibwabura Museveni chadachi jiite United Nations Human Rights Commission chadachi yavuddeyo neteeka government ya Uganda kuninga ennyonnyole lwaki ate mwatu batyobola eddembe ly'omuntu wa bulijjo mu ggwanga erya Uganda ate mwatu government nga teibiseeko yadde n'ensonyi yavuddeyo nebanga ebyegaana yavuddeyo n'agamba nti ate fenga gavumenti ya Uganda tetu owni nga yadde safe house yonna era mu mbeera eyo Attorney General amanyiddwa nga Kiryowa Kiwanuka yavuddeyo n'agamba Human Rights Commission nti Uganda teyina yadde ne safe house mwetulugunyiza abantu ate tetyobola ddembe lya muntu wa wansi. Omukulu ono Kiryowa yeeyongedde okubanga kakasa aba United Nations Human Rights Commission nga bagamba nti ebibye mulaba ku social media ate mwatu bagezaako kwonoona linnya lya ggwanga erya Uganda naye nga Uganda teyina bintu ng'ebyo ebyo byonna ababyogera bagala bagezaako kwonoonera ggwanga lya Uganda naddala okubanga teriina feva mu bazungu. Omukulu ayongeredde ddala n'agamba nti Uganda esubmitinga eri signatory okuva e Roma negamba era obulombolombo bonna bwegoberera temusobola bera mwako kakutyobola ddembe ly'abuntu era kyogedde mu luzungu ng'agamba we protect our people against torture, cruel and inhuman treatment. What is alleged is not factual. We do not torture our nationals. Bwatyo omukulu bwe yayogedde. So abakulu bano bingi ebiba bigenda maaso bibakola naye nga ate mwatu webatuuka obabuuza kajojijoji w'ebibuuzo batandika ate mwatu okwekweka emabega batandika okubuzaabuza naye nga ate bo kye babaagalako si kirala kubanga ate omuntu wa wansi eddembe lye alitambuza bulungi nga talina buzibu bwonna. Kiryowa yagenderedde ddala maaso n'abanga defending a government nga bw'alagira ddala nti mu ggwanga erya Uganda temuli buzibu yadde. Yakakasiza nti temuli buzibu yadde naye ng'ate buli lwakakasa abaana bayongera kuleeta bujulizi bulaga nti buli lukya ate bawamba abantu buli lukya waliwo ababuzibwawo ebintu ng'ebyo waliwo abatulugunyizibwa naye nga ffe ku PROJOURN Media tuba tukuwa live updates ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era osubscribinga.